Wabalusewo obutakkaanya ku kyalo kirangira ekisangibwa mu ggombolola y'e Namma mu disitulikiti y'e Mukono. Omusuubuzi ow'amaanyi Nakamya Shanita atabukidde Baabasi Yusuf Kakonge n'amuleetera poliisi emukutte n'emugalya ku poliisi ya CPS mu Kampala ng'entabwe eva ku maka agabalirwamu obukadde bw'ensimbi za 17 agatudde ku poloti eri ku bugazi bwa kitundu kya Yiika. Musasi waffe w'atuukidde mu kitundu kino asanze mukabaasi omukulu ali ku lubalaza nga yennyini abadde addukidde ku muliraano oluvannyuma lwa Nakamya okuleetera abavubuka. Nebamukuba nebamufulumya amaka gano nga Nakamya agamba nti Baabasi gwalinamu omwana omu talinaawo bwannannyini. Nze siberangawoko kamuwowa. Tamuwowangako nze siberangawoko kubanga bw'oba omuwowa alina okumpita n'angamba ngenda kugira ki kuwowa mukakyala wange. Naye nze sibirabangako. Nnyina wa Baasi Nakagolo Amina agamba nti mutabani we yagula poloti nga Nakamya anobye era n'azimbamu ennyumba kyokka nga Nakamya alaba ennyumba enaatera okuserekebwa n'akomawo era embeera ya mutabani we yatandika okwonoonekera. Mutabani wange yagula poloti yeeyo ng'omukyala taliiwo yanoba n'amala ogigula n'atandika okuzimba n'atuuka mu kusereka kati nze ne omukazi n'akomawo. Kati okuba wona omukazi yamubba buli kimu tutekolewe edduuka ne balinalirya tukole tugule eddwaliro lyali lya maama we n'agamba nti tugire ki maama alitutunda tuligule libeere lyaffe ne libulawo n'agamba tulime omuceere ne balima acres 4 ne bazirya. Maama ono atuuse n'okulangira mukamwana we okubba mutabani we obukadde bw'ensimbi ng'amufera nti omwana gwamulinamu yaweereddwa obutwa ng'atulaze ebiwandiiko bye yajingirira ng'amulangidde obwenzi obwamutuusa n'okuwasa owa boda boda n'amusa mu maka ga mutabani we. Simanyi mwezi ki ng'onaawasisa omukyala n'amupangiziza ebyo ng'agamba ati n'agamba nti omukyala ono awadde omwana we obutwa. Oli n'agamba nti nze natambudde n'omwana wange saagendeko na ya mukyala wange omuto obutwa bwavuddewo yali ali safaali n'atuma omuntu ati genda olabe mutwalire eyo omwana kikikyaki ekiri kyalwadde. Balina bagamba nti omwana ali ebikyafu omukozi gwe bamuteekako tamulabira bulungi n'omusujja mweguli naye ebyobutwa tebiriiwo. N'agamba nti mitwalo miliyoni 7 ze bali kwagala okunoonya okugyamu omwana obutwa. Omukazi oyo mwennyini. Kati mutabani wange n'agamba nti olaba ati yakomawo ku nziba gwakumeka gwakubiri. N'abasajja babiri agamba mbubanyina naye omusajja abaddeyo bako mu mundu ya mutabani wange. Aliwa. Omusajja kwabo bagamba wa boda yagamba mbu mwannyina abadde asula omuyateetamu omusajja. Ye mukyala mutonda mukasaliya wakati mu maziga asabye ab'ebitongole ebikuuma ddembe okuyimbula bba kuba teyatta muntu wabula mukyala mukulu ayagala kweddiza maka ge ng'akozesebwa abanene. Ndiwana eno neekubira omulanga eri buli omu asobola okuyamba. Ndi muzito, omwami eyali andabirira baamukwata nga talina musango wadde gwe bamunenya talina kyoba kibagambe nti guno gwe musango. Siina kyakulya, siina wensula. Munnamateeka wa Baasi nga ye Namusoke Marriott anyonyodde emisango egyagguddwa ku muntu we ng'agamba nti akoze ekisoboka okulaba nga Baasi ayimbulwa akakalu ka poliisi wabula n'alemererwa ng'ategeeza nti Nakamya yajingirira ebiwandiiko ebiraga nti yawowebwa n'ekigendererwa eky'okutwala amaka g'omusajja. Ko ndikyo twagezaako kyagaana ne tutegeezebwa nti ekisigalidde kyakumutwala mu kkooti zo kyewuunyisa nti batugamba essaawa 8:00. Ate era emisango gye bamuvunaana si nti mutujju nti oba yatta muntu oba yasangibwa n'emmundu yali badde aweebwa. G'amaka ga Baasi gawandiikiddwako ebigambo ebiraga nti galiko enkayana era ng'anaavaayo n'agagula aba akikola ku lulwe. Kaweesa Paul yakusakidde eggulye lino ku Rakes TV agaleero.